Sesanga mzamiru agamba tulifanyo laba kozo kusawo kubongeza umsalaba duke nchitonge cha siani basala kuchusa chusa mba kozi ulobu takala kubongeza ngo kubaluka kwa achio mku baduka nchisimbe chino yala kido mkozo mpiate keke chide chilabula abantu wabula ena wala bulanga kwe samua ele chifucho nachi wale chivunyama yenjaga kusezaba kozi naba ntwabali nanya chilombe chino kati olaba tufetua mugambo kutuongeza kusende choka na ate na ate kako bilala hama injuru wa mazo kubaluka abandu wazinga kukampu nieno nga waga laba kulide chitongole cha siani wabanyo nyo iluwa chitewa kubye kade nga waga ndo kwa sama inja nga mateka weka gamba wakalaba kometa basatu ndi batoli ne bali bakba bali bakanyo kwa muzika mbalala kwa sewa kubama no kuzi ne bali ya jaka kato kubye baluti ne bali gize ne bali kubye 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 sababa kutuba na abakola mukma company oliba lete omuntu ali professional nga manyo muri mugwe kitegeza kintu kibadde wugo kubanti omuntu labiko oli achikoze gatali professional abantu ebafa tebagala kubala gasenga tebayo bogedde babagala babazikire no mubinya mulala uya afude atamwaka kuri afude atamnyasi chenyini cha chimu police obede ziza abantu okuyingira mu company eno nga bwita sana balumizidwa omuntu omuyafiriddewo n'abalala ne batwalibwa mu ddwaliro lya Novix akone Mulago okujjanjabibwa era ng'eno omuntu omulala ne bategeeza nti afudde eyafiriddewo ya Patrick Orenyi nga n'ogw'omulala ategeekeseeko mannya gikumibwa mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu e Mulago mu kiseera kino abantu basatu okuli n'eyabaddalabiira abakozi Dan Sserwagi be baakafa nga tuuse mu ddwaliro lya Novix nga ab'oluganda lwe bazze okukima omulambo gwe abasawo babaleete bakkiriza muntu yenna kulaba abantu bafunye buvune okutuusa adumira poliisi ya Kampala East Siraje bakaleke waze kudwaliro natandika okulambula abantu abafunye ebisago wana basawo banguye ne bakwasa b'oluganda lwa Sserwagi omulambo era bakaleka tuse kulambula balwadde nga baddukanya eddwaliro beekukumye mu ddwaliro tusanze y'abayindi abafunye ebisago ebyamaanyi basatu n'omuddugavu omu kubano kubaddeko Joseph Mugoya Ragish Lani Sain Ala n'omulala abatasobola kwogera Susan Sserwagi namwandu wa Sserwagi asabye gavumenti okufaayo ku bantu baayo nga weefa kuba musiga nsimbi erina okuinvestigatinga tefa bufi ku ssente abasajja abo bayisa tuzeko kuchilombe msanga nga polisi elimu kubulao na chitundu chona okulaba nga baku mwobote wengevu waliwe ngato elementi bili ni waya msanyalazi elisa ngido mchilomba mwenye kwa walu kide ila polisi vitute okuongelo kuno njeleza abantu baga mantivisela vinje bintu ya vimuli na mayumba sakone mele ya we biono onebu hacho kwa nga neba genda mbama teka sakona wakulembeze wa kampuni eno tewafu na kuyambibwa nemele yoneme njise atiaga adani bali saki waneno mjakusa mwana uri sekwato wewe sangawe endiga ya famaru mutonga bauti yafuse vibration hiyo yesingo tutisa olaba mabati agukinzo okubanga agayimuka mu banga negakanka nagati nafe wanu musindi guba muyitibitsi bakali kala gida baddukanya kampuni eno okuleta tractor basenda mayinja okuzulubanga twali muntu yenna mayinja gwegabise cost tusobola ku kuchika kasanti wanatu wali woba wanatu wala basigado ya nukampu nituino kukwenda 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 kukuninga baba ya niti basa gula ama inja kanugona baga senda Sulaimani Mutebi ne amo ni mukasa bebakusa kide guli ya lino kurabu kede TV1.